Vision Femunyo. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Mugyebale gyonna gye mutuusizaako engalo ate olunaku olwaleero. Twebaza Mukama atujja mu wiiki ate n'atuyingiza mu wiiki. Wakati mu kusoomoozebwa nga abantu bafuna ebizibu ebitali bimu, abantu nga bafa, Katonda n'asigala nga atukuumye. Aweebwe ekitiibwa Mukama. Balamusizzaako mikono gyaffe abalungi abatuwuliriza, abali ku Salt FM, abali ku Salt TV, abali ku Salt Media App emitala w'amayanja, n'abali ku YouTube ya Salt, namwe abali ku Facebook ya Salt. Olwaleero mbaaniriza ate nga nzikiriza nti wiiki eno egenda kubeera ya mukisa. Mwebale abeegayirizi, mwebale abasabi, mwebale abasiibi, mwebale abatambulidde mu maanyi era nga mukkiriza ntugenda kumalako ennaku 42 ez'okusaba n'okusiiba. Ensonga weeziri ddala ezisiibirwako era ezisabirwako. Ng'esinga obukulu nze gye ndaba kwe kubanga tunywerera mu Katonda. Okusaba n'okusiiba kikuyamba okwongera okunywerera mu Katonda kubanga maanyi ki agasobola okulekesaayo emmere, agayinza okulekesaayo amazzi, nga n'obusobozi obulina okumala olunaku lulamba, wabula nga waliwo ddala amaanyi ga Katonda agakuleeteddwa okukkiriza muli okw'enjawulo. So tubeebaza abakikola abaga nti Mukama kisa kyo kye kinaatuwanirira. So nga mukikoze okuva ku lunaku olwasooka nga n'olwaleero tuli ffenna tukyagenda maaso, ekisibo ky'ennaku 42 kijja kugwako ng'ennaku z'omwezi 11 Okitoba. Twagamba bwe tunaayingira awo mu nnaku ezinaasembayo nga tuyingiridde Okitoba, olw'okuba tetujja kusobola kukuŋŋaana olw'embeera eriwo mu kisaawe Namboole nga bwe twakuŋŋaananga mu Independence Night. Ku mulundi guno era independence yaffe tugenda giclaiminga. Spiritual independence, financial independence, physical independence, mental independence, independence in everything. Nolwekyo essaala eno ey'omu kisiibo egendagenda ng'erinnya giya paka nga millions and millions bagibenefitingamu. Okusiiba kwota okugayaliriramu waliwo akufunamu nga yeetasiiba. Kubanga Yesu bwe yasiiba ate taata w'omwana yali agwa ebigo, n'omwana yennyini tebaali mu kusiiba, naye waliwo yali yeewaayo nga ssaddaaka ennamu ng'atoola amaanyi ku soosi. Jjukira nti soosi yaffe si yakulya na kunywa. Katonda ffe talya tanywa. Nolwekyo bw'oba onoomutaapingamu amaanyi ago ogenda olumbe naawe owangule. Oteekwa kukola nga bw'akola, oteekwa kweyisa nga bwe yeeyisa. Mu nneeyisa ye mwe tutoola amaanyi. So ekisiibo kituza bujja spirituale, ekisiibo kituwa okwenenya, ekisiibo kituwa obuwanguzi mu mirimu gye tukola, kituwa obuwanguzi mu ebyo ebitambula mu nsi. N'owulira nga baga nti egindi balwadde bwe bati, egindi balwadde bwe bati. Waliwo bangi abatasiiba wano, naye ng'ebisiibo byaffe nga bwe tuli bangi nga tukkiriziganya mu mwoyo gwe gumu, nga biyamba akawuka okuba nga tekakwata bangi. Kubanga abasiiba bafaanagana nga bw'olaba abalina amasimu nga bali ku nsi, naye ng'ate balina okuba nga bali ku satellite. Essimu bwe mutazikuba, satellite eyo ebakonekitinga ku bitundu by'ensi ebirala, ebeerawo ngeri dormant. So bwe muzikuba amaanyi gaba mangi okuva ku satellite eyo. Bw'oba tookubangako ku ssimu mu Amerika era tebakukonekitingangayo. Bw'oba okuba buno bwa kumpimpi era connection gy'olina ya kumpimpi. So bwe tubeera abangi bwe tutyo, wabaawo amaanyi mangi ge tutaapinga okuva ku source, n'abatabibaddeemu nabo ne bawona. Nolwekyo abasaba abasiiba mweyongere mu maaso. Ennaku tujja zimalako ate amakungula gagenda kubeera manene. Abantu bangi bendabye abatandise dda okulaba nga jjulula ensozi nga nazo tezitegedde. Bayibuli yeetugamba mu Matayo 17:21 nti wabula ekyengeri eyo tekiyinzika kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. So
tetugenda mu for fun wadde tetugendayo lwa kuwalirizibwa naye tugendayo olw'okubeera equipped and empowered mu buli kigambo kyonna kye tukola. So nzikiriza nga bali basaliddwa ku mirimu mugenda kugifuna. Nzikiriza nga emisaala egyali gikendeezeddwa gigenda kuddamu girinnye. Nzikiriza nga Mukama agenda bawa amagezi abatemere n'ekkubo. Nzikiriza nga bafunye amagezi mu kaseera ke tuyiseemu konna lockdown experience and so what byonna ebyo Katonda agenda kuconnectinga n'abantu abatuufu okuyita mu kwegalira Mukama. So twabagamba nti mu season eno tukwate ebitabo n'ekkalaamu ne Bayibuli tusobole okuba nga tuwandiika. Buli lunaku olunyiri ne bwaba waluwandiika luli luddemu oluwandiike kubanga kasookedde ensi eno ebaawo enjiri ya Mukama waffe tusoma ekitabo kyekimu naye revelation omwoyo w'okubikulirwa ajja nga lunaku aleeta message endala. So bwe ŋŋamba nti tugende mu kitabo gundi toga nti ekyo twakisoma luli, beera n'ekitabo n'ekkalaamu, beera ne Bayibuli ey'Oluzungu n'olulimi olulala lwonna lw'olina. Njagala okuyozaayoza obukama bwa Tooro nti bwawezezza emyaka 25 Soloti TV yabaddeyo nnyo era twagiraza ensi yonna emikolo gyonna nga bwe gyabadde. So awangaale omukama owa Tooro. Ate wabaddewo ne development weewawo yasayininze agreements nyingi naye nze nasanyuse nnyo okubanga Bayibuli egenze mu Lutooro. Kati Bayibuli eyo ey'Olutooro bw'ogigatta n'ey'Oluzungu kikuyamba. Abamu bamanyi Luzungu okusinga Olutooro naye bw'ozigatta obaako ky'ojjamu ky'otategedde nnyo wali okitegeera. So kye ŋŋamba nti beerawo ne Bayibuli ez'ennimi bbiri bwe ziba nga chance weeri, nze mbeera n'ey'Oluzungu n'ey'Oluganda okitegedde. So Bayibuli egamba nti teweesigamanga ku magezi go. Twalusoma tuddemu tulusome. Engero essula 3 okyalujjukira bulungi? Engero essula 3 okuva ku lunyiriri olw'okutaano okutuuka ku lw'omusanvu. Ekikyasinza okubonyaabonya ensi leero bantu kulekerera magezi Katonda gagaba ne badda ku gaabwe, naye nga Bayibuli egamba nti mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera. So Proverbs chapter 3 verse 5 to 7 egamba nti weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna, so teweesigamanga ku kutegeera kwo gwe. Mwatulenga mu makubo go gonna, kale anaaluŋŋamyanga olugendo lwo. Olw'omusanvu tobanga na magezi mu maaso go gwe, tyanga Mukama ove mu bubi. Olwaleero njagala tukwateeko ebyo ebintu bibiri. Okwesigama ku magezi go kireeta obuzibu. Nyina gwe nabadde njogera naye mbeebaza nnyo bannange, mwenna muli ba kitiibwa, mwenna muli ba bbeeyi, mwenna muli ba amaanyi, mwe mutufudde kye tuli. Kubanga singa twogera nga twali bawuliriza oba abalaba Soloti TV tetwandibadde na kye tugasiza. Naye omuntu omu era ow'obuvunaanyizibwa okuva eyo waggulu yansisinkanye n'aŋŋamba bw'ati, nanga ndi Musumba Bugingo, weebale enjiri gy'obuulira, weebale n'okuba nga batuuzizzaayo tusome tulabe obulokozi kye ki. Kubanga muntu mukulu ng'aga nti ffe we twatandikira ekituufu kiri nti nga tetuli ku magezi gaffe era nga tukkiririza mu kubikulirwa, naye amagezi g'abantu ge gabalemeseza kubanga bagaana amagezi ga Katonda. Oluusi nga balowooza nti basomye nnyo era bategeera nnyo. N'aŋŋamba bw'ati nti abamu b'olwanagana nabo
amazima bagamanye era geego ge baasomanga nga bakyali born again. Wangi abo abamu boolwanagana nabo abazima bagamanyi era bagategeranga nga bakyali born again. Kati bagagaana mu bugenderevu kubanga basomye balina okuleeta amagezi agaabwe ge bakuŋŋaanyiza wano ne wali. Nangamba n'olwekyo kankuweeyo ekigambo ekipya. They are no longer born again, though they stand on behalf of born again. But for them, they are born against. It was a new word to me. Wadde ebigambo ebyakozeseddwa byombi bibaddewo born again ne bw'oba ogamba nti against bibaddewo. Nangamba naye mu nnaku ez'oluvannyuma Bayibuli olw'okubanga ega nti omulabe w'omuntu anaabeeranga wa mu nnyumba, abaali ba born again bagenda kukozesa sisitimu z'ensi nga kati bali born against born again. Wangi nga bali born against era nga balina associations ezikonfaminga ezibasimbawo legally okulwanagana ne ba born again. Era nga kizibu nnyo okutegeera nti kati ba actinga nga ba born against. Nangamba era teweewuunya nga bateesa ebiteeso ebicontrollinga growth ya church. Nangamba era teweewuunya nga boogera ne beewana ne bagamba nti church ejja kugwayo, bo bajja kugirengera ng'egwayo, bajja kuyiguliza nga church egwayo. Nanga nti lwakuba nti abantu beerabira mangu ebeera byogeddwa. Naye singa bagoberera yali agamba nti ajja kuyiguliza nga church egwayo, zigenda kuwandiisibwa mu setup endala. Y'omu yakyali mu kuliidinga okubeera ekizibu. Nangamba n'olwekyo ffe abamanyi ebintu ebitambula tumanyi nti kati yali born again, kati ali born against. N'oli yali born again, kati ali born against. Nagenza okugugolinga okukebera ekigambo born against ng'era kiba kitegeeza cult erwanagana n'enzikiriza entuufu eya Mukama waffe, ng'esimba ebyayo eby'amagezi agaayo era ebitwala abantu mu geyeena. Naawe osobola okukozesa essimu yo n'okebera gwe genda bugenzi searchinga born against. What does the word born against mean? Ojja kukiraba nga kigwa mu kategori era ya nzikiriza, naye enzikiriza ey'obulimba okuwabya abantu okubajja mu kuzaalibwa omulundi ogwokubiri. So baligestaringa nga ba born again naye nga ba born against. Kyankoledde nnyo ssebo neeyanzizza neeyanzeege ebigere bye watambudde si byabadde bya bwereere. Era njagala kutegeeza tuwategedde nti nja kukigamba abantu, nze bampita okigambira ennyowe. Bwe kiba kizimba ensi nteekwa kikubawo kiramba. Naye era ne wankubadde nga wambuuliridde n'ontegeeza nti abo ba born against baleke tibakwononera budde. Sisobola kusirika kubanga ba born against balina influence. Ba born against balina buli kyolowoozaako era bwe bateesa bw'otabaawo ddoboozi ddala ekintu kyabwe kiyitamu nga kiseeyeeya buseeyeeya. Ba born against wabawulira nga bateesa nti buli muweereza yenna afune empapula. His Excellency n'ayimirira erugogo n'abuuza naye bwe muba mwagala mpapula mwenna, nange siwakanya mpapula. Ate bano abagwa mu kategole ya St. Peter tulina eddoboozi lya His Excellency ng'abuuza nti ate olwo bano ate abalala abagwa mu kategole ya St. Paul be baasanga ku mission eyogenda okubanyaabonya ekkanisa ne bakyusa mission mangu ago. So n'olaba ng'omukulembeze w'eggwanga
alinga abategede naye bano abagandi born again bonna bafune ebbaluwa bajja kuteekawo n'ebisaanyizo by'omuntu asaana okulokoka. Tibajja kukoma ku ssaawo bisaanyizo bya mukulembeze. Ng'owulira nti his excellence alinga akitegede nti bano tibakyali ba born again, bano kati ba born against. Era yava erugogo ng'asuubiza nti katumalirize byonna bye tuyitamu. Alibayita mu State House wabeerayo kacaayi, batuule erudda banywe kacaayi, bamunnyonnyole ba St. Peter be bakima ne babagamba gwe yita nange ndi kufuula omuvubi w'abantu. Bagenda kuba tuyitinga batya? Bate ba St. Paul ababadde ba Sawulo abadde bagenda okutulugunya ne babawambira mu kkubo ne babakyusiza assignment, bagenda kuba tuyitinga batya? Kuba yannyonnyolanga ebyeddiini abimanya engeri gyabitambula bulijjo. Abantu bagenda ne batendekebwa era bavanga ne yeewaabwe yawa olugero nagani ne bava yeewaabwe embalala ne bagenda emukono. Nannyonnyola nti nga mukono eringa abroad avudde eri agenze kuyiga ddiini. Omusajja ono gwe tulina kirabo kyava eri Katonda. Kyova olaba era ne juzi yabazeemu mu kusaba okukyasembe mu State House. Nagandi kozi naye ng'ate yagondedde eddoboozi lya Katonda eyamugaa nti wakuŋŋaanewo okusaba eggwanga lyonna lisabeko. Yamuwuliriza wadde is a nobody. Naye oluvannyuma ate agenda okuwulira nga bamupapaatikako nti oyo yamugambye yabadde bishopu. Abalokole ba born again mwatandika mutya ate okufuuka ba bishop? Ne wavaayo eyatetenkanya awakikintanya omusota gwabwe aguyimirizeewo. Omusota ne bw'ogwanirira otya guteeka okugwa. Kasita oguta nogandi yimirira awo totuswaza nga gugwa. Tewali yali ku radio, tewali yali ku TV ate nga zonna ez'eggwanga zaaliko. Eyamatira nti ddala okufuuka bishop olina kutandika makanisa mangi. Kubanga buli muntu akimanyi nti St. Paul agatalaba his excellence. Paulo omutume yetandika ekkanisa zonna eziri mu mawanga. Ffe tuli bibala bya njiri ya Paulo. Naye nga teyakyuka kuva ku kya omutume Paulo. Ani oyo akoze omulimu ogumusinga? Ye kati afuuke bishopu, afuuke agabe ebitiibwa, mwe muli ba ku kyalo, mwe muli ba ku district, mwe muli ba ku regional, nze ndi national overseer. So bwe tudda ku mazima ekibonyaabonya kati ensi bantu kulijekitinga Katonda bagendere ku magezi gaabwe. Engero essula 3 olunyiriri olw'okutaano okutuuka ku lw'omusanvu. Proverbs chapter 3 verse 5 to 7. Lugamba nti weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna, amakulu gaakyo toyawuza mu mutima. Weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna, so teweesigamanga. Do not lean on your own understanding. So teweesigamanga ku kutegeera kwo ggwe. Mwatulenga mu makubo go gonna, kale anaaluŋŋamyanga olugendo lwo. Tobanga na magezi mu maaso go ggwe, tyanga Mukama ove mu bubi. Obubi tobuteerawo nkola, tobutetenkanya, tobuteerawo MOU nti bulyoke bulongooke. Kye tubagamba ekyo nti abaali ba born again, muganda wange bayaŋŋamye nti kati abo born against basayininga MOUs ate ne gye baavanga balokoka. Kati ne bagenda eri okuggalira abaali balokoka, ne baganda ate oba kati bano bafuddeyo, ate betubadde tulabayo, betubadde tulabanga abategeera obanga bavuddeyo, ate kati ffe tukyayagala ki? Okitegedde bwe bulabe bwe tulimu mu ggwanga. Nolwekyo tutegeeza abasumba abato, si bato nti omusumba abeerako omuto, wabula abasumba ab'emyaka emito, nammwe abakkiriza, naawe ayina enteekateeka ez'okukkiriza ng'olaba okooye
buli lunaku olina sayinizi ez'okukoowa agandi mujjeje ni mweme n'abakooye era abazitoowereddwa nange n'abawummuza mu kintu kino kye tulimu ekyobulokozi eddaala erisingamu lyakubeera mwana wa Katonda wangi mu kintu kye tulimu ekyobulokozi eddaala erisingamu lyakubeera mwana wa Katonda temuli mu politics tetulina bwe tuzaalira president nga si wa ggwanga nga wanzikiriza twalookolebwa lwa kisa ekkanisa yennyini emanyiddwa nti teyinaawo ngeri yonna yakuyimirira ku byabufuzi bayibuli egamba nti tuyimiridde ku musingi nga be batume ne bannabbi tuyimiridde ku musingi puroguramu gy'owuliza eyitibwa emisingi y'ensonga lwaki twagala nnyo okukubaganya ebirowoozo ebituzaayo ku musingi enyiri ngenda zisoma ezigamba nti tuyimiridde ku batume ne bannabbi tetuyimiridde ku bapulezidenti ne bageneral vasiya bakako olwo tubula tuseeseetuka okuva ku musingi bwe tuva ku kigambo ky'abatume omutume yakola amakanisa ensi yonna n'asigala nga mutume era nga mukkakkamu gwani yakulimba nti bw'obeera n'ekkanisa amatabi gakufuula bishopu okitegedde naye bayibuli eyogedde mu lunnyo lunkutteko ennyo nti mwatulenga mu makubo go gonna kale anaaluŋŋamyanga olugendo lwo ekitundu kyange ekisooka ngenda kiwumbawumba nga ngezezzaako okutegeeza olunyi lino waliwo ekintu ekitulemye mu Uganda kubanga wembeera sigenda kwogerera Nigeria sigenda kwogerera mawanga malala naye ng'omubiri gwa Kristo guli gumu naye ekitulemye ekyekino bakiyita future tense wangi nagwamye nti ebigambo bibeera bye bya bulijjo naye ne bijja nga bipya ekitulemye bakiyita future tense ate kimanye nti buli ekirema mu nzikiriza ensi eba emaze okulemwa ensi tejajingibwa ku buyigirize bwammwe bwe muliko ne sayansi n'okutegeera kwammwe okutaliiko okutegeera Katonda ensi ejajingibwa ku ngeri gye mutegeeramu Katonda ndowooza nakyo owulira kipya kubanga abantu balowooza nti ensi ejajingibwa ku buyigirize obw'abatuuze abalimu naye mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera ensi bw'eba tetya Katonda ne bw'eba eri n'ebizimbe nga bw'olaba China nga bw'olaba Japan nga bw'olaba ani era ogenda okulaba ng'eyolekedde kuggwawo kati we twogerera mu Japan be bakyasinza okuyiya roboti amagezi g'abaana b'abantu gaabalekesezaawo okuzaala bagenda okuddamu okulowooza nti beetaaga population nga tewakyalina omu alina interest mu kuzaala kati ensi baziripulesinga na byuma kubanga baagaana amagezi ga Katonda so mu magezi gaabwe mu kuliininga ku magezi gaabwe tebaalengera future bayibuli bwegamba nti mwatulenga mu makubo go gonna kitegeeza nti abo bakulengezeza future we need to consider the future tense as in future tense era y'ensonga lwaki tugenze tugwa mitawaana mingi ne gisanga nga tolinawo kinaakutaasa so nga okumala emyaka mingi obadde okola naye future teri nnyo mu mitwe gyaffe era future teri nnyo mu mitwe gy'abavubuka future ne mu bantu abakulu egaanye ekiriisa enguzi kubanga oli agamba nti abo abaliddawo ate bali babangasa batya azimba eggwanga ly'enkya leero alabanga enkya kyeki what is the future future etawaanya abakulu
etawaanya abali mu makkati awo, abavubuka abataate be batawaanyiza nnyo, kyekibakubisa obutayimbwa, kyekibanywesa enjaga, kyekibaleetera okubba. Future, ekigambo future kiwandiika olwaleero. Nsaba Katonda akufukeeko amafuta odiringe n'ekigambo future kiyingire mu mutwe gwo, kyekinaakuyamba n'okusikira obulamu obutaggwaawo, kubanga tulokooka leero naye ne tuwangaaliramu aligumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokoka. That is the future. Wangi aligumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokoka. Mwatu okusoma n'oba nga toyosanga mu kibiina wala olunaku olumu tekitegeeza nti oyise okutuuka nga amaakinga ekizamina ng'amaze kulabika. Oyinza okubeera mu bitabo, waliwo abaana be twabeeranga nabo nga tava mu bitabo naye nga naye yeewuunya engeri gy'aguddemu ebibuuzo. So mu bulokozi buno era akagambo future mwekali. Mu bye twagamba tweteeketeeke lockdown ng'ewedde tugenda kukola ABCD, tuba tulowoozeza ku future. Naye abavubuka batono nnyo abaagala okulowooza ku future. Abatone abo mubakubireko mu ngalo nti baguze puloti ku myaka emito, bali mu kuzimba ku myaka emito. Abalala babuze n'okubuza nti okola biki ebyo? Kweja emyaka ogule puloti, kweja emyaka ozimbe, kweja emyaka oyagala kuwasa, ogenda kweyingiza mu kwebonyabonya. Bo nga balowooza nti balikolerera future nga bali mu future. Wangi kirimbo kyamaanyi nnyo okulowooza nti olikolera future nga tomaze ogituukamu. Nakibabuulira dda ne mbagamba tulina emyaka mingi Katonda gy'atuwa, ne twagala ate tukole mu gye twandibadde tutaanyizaamu obutaanya. Omuntu okuva ku myaka 18 alina okukola 20, 23, 24, 25 gyonna gijjo, 28, 30 gyonna gijjo, 35 gijjo. Bw'okulookinga emyaka 4 nkibagamba bulijjo, emyaka 4 omulembe mulamba okusinziira ku Bayibuli guba gutambudde. Oba olinnye ebigere mu mulembe omulala, kubanga initially omuntu yali yaweebwa emyaka 4. Nabibagamba ne bakaanira emyaka 2 egy'enkima gye yali esudde, abantu ne bagyongerako ne bayingira 6. Egy'embwaradha ne bakaanira emyaka 2 egy'enkima ne baweza emyaka 8. Eyo theory ya muwandiisi wa katabo, si bya Bayibuli. Naye omuwandiisi wa katabo theory yalinako attachment ku Bayibuli nti mu Bayibuli omulembe gutwala emyaka 4. Kati 4 be gaggwako nga togikozesezza, eyo oba oyingidde future 4. Abantu bwe batandikira emyaka gy'embwa bwe baba tebakolera bulungi emyaka gy'obuntu, ne baboggola ku buli nsonga yonna, baboggola buboggozi ku buli nsonga yonna. Buli nsonga yonna baboggola, mutuuka ekiseera nga mulinga abalina embwa ewaka, nga ne oyo akola ng'embwa ewaka ye taata w'abaana, naye ng'aboggolera omukozi, n'aboggolera omukazi, n'aboggolera omwana, n'aboggolera buli muntu yenna. Ne mu kkubo bw'ataweerwa atambula era awanika emikono mu bbanga ng'ayogera nnyo. Emyaka 20 ng'oboggola boggozi okuva ku 4 okutuuka ku 6. Bw'oba wagaana okulengera future ng'okyali muvubuka. Kati oluvannyuma emyaka 6 4 ag'embwa ng'ogamaze ag'okuboggola, ng'oyingira emyaka 2 ag'enkima, awo ne baba kusamba tonyega. Oba n'engeri gye weekwatamu era bakulengera muzeeyi kajjamo ng'ositamye ng'akakima ku mulyango. Naye bw'oba wakozesa bulungi emyaka gyo nga walengeranga ekigambo kino ekizibu kye bayita future, we bakutendera obuntu bulamu era wooweerwa n'obukulembeze, myaka 4 okudda waggulu, basalawo nti eggwanga balikwase era abakadde we bakyafugira balina obuntu bulamu bungi okusinga abavubuka. Okitegedde? So Bayibuli egambye engero 3 olunyiro lw'omusanvu
nti mwatulenga mu makubo go gonna amakulu gaakyo we are in a journey tuli mu lugendo mwatulenga mu makubo go gonna kale anaalungamyanga olugendo lwo lengeranga buli kintu kitegeerenga nti lugendo maliza ekitundu ekisooka tegeeranga nti buli kintu lugendo bwe kuba kusoma kuliko ekukoma bwe kuba kubeera muto obuto buliko ebukoma buli kintu kyonna lugendo whether you like it or not everything has a future and everything is a journey to go. Mukama bampera omukisa katumulemu katono nnyo ate tukomewo ne program emisingi naye kyoba oyiga era weekebere. Do you think about the future? Are you doing everything for the future? Olina ekikulima nti future tekumenya tolibeerawo be bakadde boolaba nubuze nno naye talinayo bantu be nga nabo baamulemwa n'abona kubanga looza nti future teriiyo abaana balikola ezaabwe kumbe tolina busika bw'okoze tovaawo Mukama kuume. Soul Television Femunyo. Aboluganda Mukama ffe bazibwe erinnya lya Mukama ffe lyebazibwe era lyebazibwe nnyo nnyini. Twagamba nti okusinzira Mukama byatukoledde ne waatuyisizza ate ne waakyatuyisa oba oli mulokole oba toli mulokole ogwanidde okwebaza Katonda. So tugamba nti Mukama yeebazibwe nga tuli balokole abalokolebwa Mukama ffe Yesu. Era ne tugamba nti Mukama yeebazibwe kubanga ye Katonda babalina omubiri bonna. Nolwekyo mbeebalizaako Mukama yeebala abakuumye, yeebala abalabiridde, yeebala abalwaniridde, yeebale atuteeredde emmere ku mmeeza okuva lwe twayingira mu kusoomoozebwa okwali kuteetegekeddwa naye ye n'alaga nti bulijjo amanyi ebinaabaawo kubanga ye Katonda amanyi enkomerero ate ku ntandikwa yaayo. Olwaleero nno nzize mu maaso gammwe ng'ensonga ezindeese tumaze kuzikkaanyaako. Tutudde mu kuteesa kwaffe ng'abasumba ba House of Prayer Ministries International ate n'abakadde b'ekkanisa ne tubaako ensonga enkulu ezibadde zitutomera ze tuteesezzaako nti mmwe mwennyini gye muli eyabasinga obungi mubadde mukuba amasimu nga mwagala okumanya nga mumaze okuddamu okukola ate nga church zirabika nti zo tezinnaba kubeera active. Mukole mutya ku bimu byammwe by'ekkumi, mukole mutya ku biweebwayo, mukole mutya ku bweyamo bwammwe, mukole mutya ku buwagizi bwammwe. Abaagala Salt Media twebaza Katonda siffe ayi Mukama naye erinnya ly'Omukama lye bali kulumizibwa nti okuva embeera eno lwe yatandika tutambudde emyezi gyonna nga tetusabanga kintu kyonna naye ng'ate saavisi tugiwayo mu bujjufu bwayo. Twagamba nti obanga mukozesa akatono ke mulina naffe katulwane katugume katwenyweze tukozesa akatono ke tulina newankubadde nga bye tukola tebyatusobozesa ate kukendeeza bisale. Bw'oba osasula layisinsi za radio, bw'oba osasula layisinsi za TV, amafuta, intaneti, ate byo tebikusalirako nti kubanga embeera weeri. Naye tulwanye okulwana okulungi okw'okukkiriza. Tubeebaza olw'okutusabira, tubeebaza olw'okutwegayiririra, tubeebaza olw'okubeera mu maaso ga Mukama ku lw'obuweereza buno. Naffe bwe tuweereza tuba naye tuyimira ne tugamba naye Mukama si ffe ne waliwo abantu ddala abayimiridde tusobole okutambuza obuweereza buno. Kale abaweereddwa omukisa ku Salt FM zonna 6, abaweereddwa omukisa ku Solo Television okuva ku free to air paka ku DSTV, abaweereddwa omukisa nga musinziira emitala w'amanja ku Salt Media app, ababeera ku YouTube ya Salt ne Salt Facebook. Twebaliza wamu Mukama olw'okubanga muweereddwa omukisa. Mukama emabegakaawo yampa ekigambo ky'okusabira abantu ababanja abalina bye batunda nga byalemerawo, ababadde balina bye bakola nga tebitambula, nti kolayo obweyamu Katonda bw'abanga akikozeeko omugambe Mukama nange mu Solo tinfuniramu omukisa, nja genda ku Solo tinkole contribution. Tumaliriza meeting ne tukola conclusion bwe
tuzze nga tugamba nti bw'obanga ozzeemu okukola obanga ne wali wonna we twali nga tetusaba kantu konna ng'olinayo engeri gye wali oyawulamu ekimu ky'ekkumi kyo obanga olina engeri yonna gy'obadde blessed wakati mu buweereza bwa House of Prayer Ministries International bwekutuusizaako ku social media ng'onoonya engeri gy'osobola okikolamu mujjukira nga ne akawunti yennyini eya Pentagon ebirango byonna twabijjako bujja ku Salt FM, Salt TV, ku Salt Media konna twabijjako ne tugamba nedda abantu bano gye bali n'abaana baabwe ne famire zaabwe twaliyo kantu konna obanga oyina engeri gy'otandisa okuyingizaamu atanaba kuyingiza tukusabira Katonda emirimu gyo gisumulwe era n'okuyingiza kubeerewo naye Mukama babanga gwakukubidde ekkubo nga olina kye watunda owakola obweyamo oyinza n'okuba nga toli member wa House of Prayer naye ng'ate oyagala obuweereza buno bugende mu maaso bw'okuba tooki bw'oti olaba nga tuweereza Katonda n'obwesigwa mu maaso go ne mu maaso ge ng'oyagala kukola contribution tuvuddeyo n'abakadde b'ekkanisa n'abasoma ne tugamba nti akawunti namba tuzibawe si masimu akawunti namba nga tugenda bajjukiza akawunti eya Pentagon kubanga eya Pentagon osobola okuweererezaako ng'osinzira ku simu yo Centenary Bank erina engeri gye yakolamu sisitimu yaayo nti bw'oba olina akawunti mu Centenary Bank osinzira ku simu yo n'owakisesinga akawunti yo osobola okuweereza ssente ku akawunti yonna gy'oba oyagadde ate era balina ne points ezo ze bayita Centenary Agents ziri mu ggwanga lyonna mu kifo ky'okozesa essimu nti otuweereze kozesa Centenary Bank ssente ozitwale we tusobola okuba n'embalirira entuufu. Okay? Akawunti yaffe abamu mugyerabidde mu Centenary Bank akawunti eri namba 31 0 6 00 6 njiddamu namba 31 0 6 00 6 eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank wonna w'osinzira ku branch ya Centenary Bank oba ku agent obanga gw'osobola okukikolera ku simu yo teekayo ssente ezo ze weeyama ku mutima gwo teekayo ssente ezo ezizimba obwakabaka bwa Katonda ojja kuba okoze bulungi naye ate kubaagala okuwaayo ekimu ky'ekkumi abaagala okuwaayo sapooti abaagala okuwaayo ebiweebwayo byammwe mu kaseera kano ng'olaba Katonda akukwatiddeko ate ng'olaba tojja kusobola kuzitereka ndowooza nti ke kaseera tubawa akawunti gye musobola okuzitwala. Tulina akawunti 2 mu Abasa Bank mugimanyi ye yali Barclays Bank. Tulinayo eya $, tulinayo neya Uganda shillings. Waliwo Mukama bagenda okuweera ddala omukisa mu $. Akawunti zino zonna nga bwe ziba muziwandiike. Bwe ziba za $, oziteeke ku ya $. Bwe ziba za Uganda, oziteeke ku ya Uganda. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri akawunti namba 6 00 2 9 7 6 8 0 M. Kanjogere ne mu Luzungu. Our account number in Abasa Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries International for purposes of tithing, supporting, or giving any offering. You can use account number 6002976 Account number 6002976 Uganda shillings account. Again, we have a $, account in Abasa Bank. Our $, account is in the names of House of Prayer Ministries International. The account number is 6004793 I repeat, our account number in USDs is 6004793 410. Eya $, yeyo ate eya shillings
eri 600 297 680 akawunti ez'essatu nga bw'oziraba ku TV oba nga bw'oziwulira ku radio, ebbiri ziri mu Abasa Bank, emu eri mu Centenary Bank, yeri yaffe ffenna twagikwata mutwe 31 0 3 6 00 akawunti ya Pentagon. Osobola ogikozesa ku bugazi bw'eggwanga lino ng'owaayo kyonna kyoyagala okuwaayo. Mbasabira omukisa Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo mu linnya lisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Tusaba abantu bano bonna abagamba obuweereza bwa Salt Media butukoze bulungi, abagamba obuweereza bwa House of Prayer butukoze bulungi, abagamba tubadde tunoonya engeri gye tusobola okuwaayo tithes and offerings and the support for the ministry. Mukama tusaba oba tuweera omukisa ku bugazi bw'ensi eno. Tugusaba nga bakyakirowoozaako obulowooza, tugusaba nga basimbudde okukiteeka mu nkola, tugusaba nga bakitadde mu nkola. Omukisa ogulondoola gubalondoole mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Mukama batuweera omukisa. Mwebale okututegeera, mwebale okutwagala, mwebale okusinga byonna okwagala Katonda, okusaba obutayosa, obutazikiza muliro. Sigala ku Salt Media. Mukama abampeera omukisa. Alozias Bugingo ge gange ku lwa bannange bonna. God bless you. Soul Television Femunyo. Sayo mukulikireyo ddala mwebale kubeera ku Salt Media yonna at large. We are Salt Media Group of Companies. Salt Television, Salt FM zonna omukaaga, Salt Media app emitala w'amayanja, YouTube ya Salt ne Salt Facebook. Mwebale nnyo okuba nga musigaddewo. Kensubire ndi musigadde mulowooza ku kigambo ekyo kye twogeddeko ekya future. Future ekisudde abantu abaali bamanya amazima, abaali ba born again, ne babeeranga mukadde wange bwe yaŋŋambye nti ate bakumenya, those are born against. Ngenda okebera nga ekigambo born against gyekiri kitegeeza cult, kitegeeza ekiringa enzikiriza naye nga kyetabuddemu ebyobufuzi. Ndooza naawe okigugulize n'okikebera. Kyova olaba nga twava kati mu titles eziri bibiriko ne tuyingira ebintu nga tebirinawo obisanga mu Bayibuli n'owulira nti oli ye pulezidenti w'abalokole. That is totally the meaning of being born against, because you cannot prove it in the scriptures. So Mukama waffe yatusuubiza nti abaligumiikiriza okutuuka ku nkomerero be bagenda okulokoka. Tubikula ffenna Matayo, twakibikula luli Matayo ntuuse Matayo essula ya 25. Matayo essula ya 25 eno nkulu nnyo okugistadinga mu lugendo luno olw'obulamu. Matayo 25, Matayo 25. Okay, Matayo 25 olwasatu mu olumu lugambe, naye omwana w'omuntu bw'alijjira mu kitiibwa kye ne bamalayika bonna nga bali naye, awo bw'alituula ku ntebe ye ey'ekitiibwa, n'amawanga gonna lwasatu mu ebbiri galikuŋŋaanyizibwa mu maaso ge, naye alibayawulamu ng'omusumba bw'ayawulamu endiga n'embuzi. Okay, eyo tuveeyo. Njagala genda mu Matayo 24. Matayo 24. Okay, obikude wandiika ne luli Matayo 25 tugyetaaga. Matayo 24 ole 13. Bayibuli egamba bweti. Naye agumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokolebwa. Wangi agumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokolebwa. Amakulu gaakyo nti alina amaaso
agalengera future n'anywerera ku mulamwa ku nkomero yagenda okubalibwa mu beesiimi. Nsomesa Bayibuli nga benkutegeeza n'obulamu buno. Abakadde n'abantu abatwagaliza bonna batugamba, mwana wange ebirungi biriwa mu maaso, mwana wange muwala wange obuukabuuka ki, ebirungi biriwa mu maaso, weekuume ebirungi biriwa mu maaso. Oluusi omala kugwa mu kateebe, omala kugwa mu ntubiro, n'okuŋŋaanya obulwadde, n'obeera ku ndiri, n'olyoka ojjukira ebigambo byonna ebyakugambibwanga, nga tiwaliwo n'ekimu kye wassaamu kitiibwa mu kaseera ako, kati nga lw'otegeera nti waliyo future naye nga wagisalako. Nolwekyo n'amaliriza obulungi emyaka gye egy'obulamu, noga nti omukadde we wali mulamu, omukadde we wali mugagga, omukadde we wali alina ebintu ebyo tebimutomera butomezi mu bukadde. Tukkiririza mu byamagero naye tukkiririza mu preparations, tukkiriza mu kweteekateeka. Emirundi mingi nga batugamba ennyonyi ezitasobola kugwa mu Uganda, naye nga Uganda nnene engera zisobola oggwawo, naye tetulina bisaawe byazo. Preparation kintu kikulu nnyo, era omuntu atalina future mindset tasobola ate kweteekateeka. Ky'osuubira okulengera mu maaso kye kizaala okweteekateeka kwa leero, era okweteekateeka kwa leero ye future. That is why I advise you not to think about the future when you are already there. So kyavudde atugamba mu Matayo 24 olunyiriri 13 ti naye agumiikiriza okutuuka ku nkomero yalirokolebwa. Olunyiriri luno nabagamba ekyalunsomya luli nti abantu balutunulako ne bagamba banabe kati olokoka kati deeta Bayibuli nkulage. Agumiikiriza okutuuka ku nkomero yalirokolebwa. Kati ne bakugamba sooka omuze wali obulokole ojja busanga ku nkomerero. Naye nga nze omubuulizi w'enjiri mba nnyina okubuuza nti owaayi oyinza okgenda ku nkomerero kumatikkira nga tobadde mu kiraasi n'otikkirwa? Oyinza okgenda ku nkomerero ku mbaga nga tolina gwe wakwana, tewakyala, tewayanjula, n'ofuna omukazi? Okitegedde? Enkomerero naye ekolererwa. Tulina okulengera ekigambo kye bayita future. Matayo 24:13 naye agumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokolebwa. 14 n'enjiri eno ey'obwakabaka eribulirwa mu nsi zonna okuba omujulirwa mu mawanga gonna, awo enkomerero n'eryoka ejja. Bino byonna bye tulaba kikyali kituuza abaali ba born again okubeera born against, nga amakanisa n'olwaliro teganaba kuggulwawo, naye nga gavumenti si yaleeta ebiteeso by'obutaggulawo, ng'abantu b'osuubira nti banditeesezza amakanisa gaggulwewo. Abantu ennyonta ebali bubi n'enjala y'ekigambo, violence naye eringa violence, nedda ekkanisa ziggulwewo abantu bafune emmere y'omwoyo. Abandi badde bateesa ekyo bali born against. Akagambo taata wakaneeweeredde. Naye njagala kulekera kibuuzo nga malisa programu eno. Naye kibuuzo njagala nkikuwe nga mmaze kusoma nnyiriri. Matayo 25. Kye nagambe ni Matayo 25 tugyetaaga. Matayo 25 kentandikire ku lusooka. Ntandise mu biro ebyo, ulira, mu biro ebyo obwakabaka obw'omu ggulu bulifaananyizibwa, era nako kawulidde tutandikidde mu future tense. Future. Mu biro ebyo obwakabaka obw'omu ggulu bulifaananyizibwa abawala 10 abaatwala ettabaaza zaabwe
ne bagenda okusisinkana anaawasa omugole. Naye bannaabwe abataano baali basiru, si basiru busiru, baali basirusiru. N'abataano be baalina amagezi, kubanga abasirusiru bwe baatwala ettabaaza zaabwe ne bateetwalira mafuta, naye abalina amagezi ne batwala amafuta mu ccupa, ne batwala amafuta mu macupa gaabwe wamu n'ettabaaza zaabwe. Naye n'abassa omugole bwe yalwayo, ako ke njagala tumaakinge. Olunyiri olwokutaano lumaakinge. Matayo 25 olunyiri lwa 5. Naye n'abassa omugole bwe yalwayo, bonna ne babongoota ne beebaka. Naye ekiro mu ttumbi ne waba oluyoogaano nti laba, anaawassa omugole ajja, mufulume okumusisinkana. Abawala bali bonna ne balyoka bagolokoka, ne balongoosa ettabaaza zaabwe. Abasirusiru ne bagamba abalina amagezi. Ekyo nakyo n'olunyiri lwetaaga kumaakinga. Abantu bano bawangaalira wamu. Abalina amagezi n'abasiru bawangaalira wamu, babeera wamu, balabagana. Ne Katonda waabwe ali omu, n'essaawa balina zenkana, n'ebitabo balina omukisa gwe gumu okubituukako, n'okulindirira balindirira omu. Lwe lw'omunaana, Matayo 25:8. Abasirusiru ne bagamba abalina amagezi nti mutuwe ku mafuta gammwe, kubanga ettabaaza zaffe ziggwerera. Naye abalina amagezi ne baddamu ne bagamba nti wozi tegaatumale ffenna nammwe, waakiri mugende eri abatunda mwegulire. Bwe baali nga bagenda okugula, anaabassa omugole n'ajja. N'abo abaali beeteeseteese ne bayingira naye mu mbaga ey'obugole, oluggi ne luggalwawo. Oluvannyuma abawala bali abaalaba, wulira, oluvannyuma abawala bali abalala nabo ne bajja ne bagamba nti Mukama waffe tuggulirewo. Naye n'addamu n'agamba nti mazima mbagamba nti sibamanyi. Kale mutunule, kubanga temumanyi lunaku newankubadde ekiseera. Lwe lunyiriri olwe 13. Kale mutunule, kubanga temumanyi lunaku newankubadde ekiseera. Nsomye Matthew chapter 25 verse 1 to 13. Nsomye Matayo 25 olunyiri olusooka okutuuka ku 13. Kye nagambye nti beera n'ekitabo n'ekkalaamu owandiike. Nze nasooka okuwulira ebigambo bino nga ndi Mukatoliki, nga sinnaba kulokoka, nga n'ekitabo sikisomangako, naye ffe twalina luyimba. Edda abawala 10 abalungi abakola embaga, naye abataano ne babeera basiru. Mulimu verses endala sikyazijjukira, naye bwe mnyimbi ekaawo otegedde nga idea ogitegedde. Kati ekibuuzo kiri nti kyoyagala bwe kiba kiruddewo onoosigala ng'oli mugezi, kubanga future togenda gisika ogisembeze wano. Yesu kyabuuza, tikigasa ki okulya ensi yonna n'ofiirwa omwoyo gwo? Akabenje kali wano mu lunyiri olwokutaano. Naye anaawassa omugole bwe yalwayo, bonna ne babongoota ne beebaka. Kisobokera ddala okuba nti by'okola birabika ng'ebitatambula, naye nkukakasa nti buli lunaku oba n'ettaffaali ly'oyongeddeko. Osobola okuba ng'otambula olugendo naye nga totuuka, naye azilonga okyali mu movement, okyatambula,
buli kigere ekyotambula ofunza ku lugendo. Wano tugenda kugabanawo mu wiiki eno. Tugenda kumanya amafuta kyeki. Lwaki bano baagaana okuwa bannaabwe? Lwaki bano baakomawo n'agaana okubaggulira? Lwaki yabeegaana n'agamba sibamanyi? Kankonkuludinge bwe nti no one celebrates a loser. I repeat, no one celebrates a loser. Losers party sijiwulirangako. Okitegedde, ate ndowooza okitegedde nnyo. Obanga mu nsi tebakucelebratinga, neyakutonda ayinza okwegaana. Okitegedde. Fubanga bw'osobola mu mulembe guno ky'oyagala nga tekinnajja, osigale ng'okyalimu ensa, osigale ng'okyalimu omunnyo, osigale ng'okyagoberera, osigale ng'okyali ku mulamwa, osigale n'ekitiibwa. Waakiri ove mu nsi nga bakwogerako nti toyina nnyo kyamanyi kye wateekawo, naye nga wateerawo abaana b'omutindo nti abantu bagenda kubeesiga. Naye abooluganda, obanga ne pulezidenti abuuza nti mwafuuka mutya ababishopu, banneiba bombe tebasobola kubanga balyesiga abaana bammwe. Mukirowoozeeko. Asuubizza okutu kimututwala mu ggulu walwawo okujja. Osigala olokooka okutuuka ku nkomerero, oba ogwa mu kategole y'abawala abataano abasiru. Weebuuze gwali ku misingi olwaleero. Ku bawala 10 ogwa mu baliwa, 5 abasiru, 5 abagezi. Do you see the future? Enkomerero girengera. Onoogumikiriza okutuuka ku nkomerero. Bwe kiba bwe kityo, kuzaamu amaanyi, tugende mu maaso. Kanviira Basoloti TV basome amawulire gaabwe, togasubwa n'akamu tosubwa akuwadde ettondo lyago, n'Abasoloti FM omwana wa Steven Omu azze ne programu nindirira. Alozi asibujingo gegange mbagaliza wiiki ennungi tutandikidde mu Gia. Mukama bankumire. I salute you. Stay on Salt. Soul Television, Femunyo.